okutya kweyongedde mu basuubuzi abakolera ku katala ebusega nga bagamba abaayiyo ettaka babatadde mu buzibu entumu n'entumu z'ettaka lyayiriddwa we bakolera era esite namwanji agamba liri ku luguudo oludde emityana naye akolera mu kutya naye tetujja kubeera ku mbeera ey'okubeera nti buli kye banaakolanga kibeerenga kitunyigiriza tusaba gavumenti obakesiseeva eyo eyogere ku nsonga y'ettaka lino lyayirwa mu lutobazi ekisookera ddala era lijja kuyiikira abantu bizze ng'abantu abasoba asm6a baziikiddwa kasasira ekiteezi ng'amayumba agawerako gaabuutikiddwa ettaka tuli mu bwera liikirivu bwalyo abantu baffe ekiteezi bonna baafa nze ayimiridde wano nnafiirwa abantu ekiteezi abantu musanvu namwanji agamba ettaka lyayiridwa bamusiga nsimbi abatafa ku bulamu bw'abantu kampani yo simanyi nnanyiniyo naye tuli mu bulumi olw'ettaka eryo era tuli mu bweraliikirivu tubuliddwa ddala emirembe tulingaabatali mu nsi yaffe tetujja kkolerera bulamu bw'abantu baffe nga bugulwa ssente kubanga obulamu tebugulwa ssente ffe tufiiriddwa abantu baffe ebyokujanga batuwa essente si kye twagala twagala abantu baffe nga balamu abayiwa wo ettaka tebeenyeenya ku liseeteeza ekitadde obulamu bw'abakolera okumpi awo mu matiga nga kaakyama abuddu bw'alambulula ng'alega ettaka lino mbamanyi kigenda kutuuka wano ekyabadde ekiteezi nsaba mukama wange museveni omukulembeze waffe atuyambe ekiri ekiteezi kija tutuuka wano ettaka we lyayiriddwa ne likola olusozi wansi waalyo waliyo abafumbe emmere n'amaka g'abantu era bakowoda bakulembeze mu lubaga divishoni okusitukiramu okukola ku kiri ebusega naye tunuulire olusozi lw'ettaka olwo gye lugenda okutukomya ludda wa tusaba okuyambibwako kyamba delolensi sorot tivi omunnyo